Nenga okateke dako. Buli grupu yerondere leader wayo yonna yonna wamu abavani gwomo okulondera grupu. Kino tekireteddwa mu mbeera ya kwagala kulwanyisa NUP. Museveni UP obuzibu karakita kulwanyisa abantu. Era atawo tukituwanika nedda. Kirungi singa tulo naye mukirese mu budde bubi. Era nga wali ne bamuwanga kivumbi. Nao baachile, basegona, nao baachile tambude buchamu, tibali wa ino utaolu wawe, nebesi je. Tina yechi intu, chirunji singo bude ubanga butefu. Ndi gundi, mbane vya tida yutuwa kwa opposition, tulonze tutia feno kufinganti omuntu yutumina kwa obu inza. Tine leader, opposition leader, alita basajja basatu, feno tukene kachiri murusirika, oba tukene bale murusirika. Tulonde kuaga ama nyobe nambo. Nechino choche alete doa mutima simulonji. Anti chegami, karakta yo mtu ya tuka neta mabantu waba mkatiba mu ba east west. Kekalike nabate nkujira yo walinti umwano ya leta malala mu house. Na ya jajifuru, majaju ulirabu yeyo chae. Dr. Besije, yomu kubata wagira. Dr. Besije, Dr. Besije ya goba bibiye. Chonchidi na chita andikada na katinchaji Besigye aine bibibi ya yagari. Choka Besigye aulida. Omutima gumurumo okuva ku political map ya Uganda nga Museveni kwali. Gwechocho ino soko tegele. Adisi ya gara bagenda hapa. Davidi. Nibu haba Museveni achayimi ya ngenda kwezi. Besigye aulida hafa. Harabu olimu kurumu nina imbo amusobola. Elabili habili mkundu yuri memba bia ya kolo. Mujigila mkuna kulondo kuwede. Ya tule uwe kasanga tinasirika wati. Ya doga no gobera kubana bano. What was the logic? Yali atondo waddemu yafunamu vibe endala. Ero kulonda bwe kwadda yadda na strategy. Ye. Na abuza abantu efudise abo bali asete ya Museveni simanyika kati bobi waini simanyi mwe mukate konja. Ngali mukubuza bwe kumbe fawo tukimanyi besi jolimbo yagala koma owan. Besi jolimbo yagala Besi huyo ya komieo, mwalesi shimanyate kati chibina. So kati besi jini waka lido proposition chekanti, echa chokero yosu nga ine suvi. Nkia solo kudamu na baba nubu nama liku opposition. Nada kumapu nga inamba bili. Nategelea parliament na azinge mikono. Kwa kati jula manabane toke vali zanyi. Serio na besi jini muruma. Anything Media. Nali banga edene nga tetuli na Rastaman Tibaga onakulwa lero tukomyewo ne Rastaman atetogera ku nsonga eziri mu gwanga Uganda nga mu byonno mwemuli ebigenda maso na ddala mu parliament y'eggwanga lya tulino okutambuza kwa parliament kubera nga kutandisa okugenda ku regional basis bali mu northern bagenda kujja mu central bamale bajje muzika mukoka amale ate bagenda ne mu region zinano za eastern na walala ne bave yo badda Masaka bave Masaka era bagende walala ndoza Masaka bujo central baba jimaze hopefully then bagenda walala na walala abamu kubakubaganya birozo bagamba nti ezina entula tezina kizigenda kuyamba bantu bali eyo biyemukiri njagala tuogireko atugina kogira ku nsonga yokulonda lead of opposition abaka naddala abajemedde lead of opposition basala obu bagende ekkulu nga bagamba nti ate lead of opposition yabayisizza mu lugayu n'atabatuuza n'abasalira obusalizi bo baagala bateekewo ate embeera empya eyokulonda lead of opposition kuve kupate basis kudde kubabaka ba parliament biba balonda charity dwa mwami honorable umu I remember Honorable Democratic Party si asoso chikola kino kyasoka kuletibwa emabigako honorable Segona very right wa mune honorable Mathias Simpuga Nsamba msajja mugezi wa follow winga bakireta ko nga bagala kulwanisa ate FDC by then I remember yaman yeye yali aita njaga tanike nensonga yenchi yentula ziri then muda chikantono tudde ku nsonga enkulu ena kakati tisinga obukulu nensimi oba uliza aba ududa mutu sinkanye Rasberg era ne Fake Media representing NM Gitina sana municipal ghetto team ze mwogezi wa ghetto zezenja olu se tisinga obukulu mwantandikire ku parliament nga ogambi parliamentary sitting zinne kyewunyisa mwana tunzo omukuba wagira zigende mu bitundu ebyenja olu okay Olwensonga nze ndabawo emiganyulo nga tujjemu politics
kuwa abantu omukati bali babireseemu politics nga joyero senyonyi oyo anoonya buyinja era kantandikire nakuyiye mubuuze kati senyonyi onookeera otya ku makya n'oyambala essuuti n'ogenda mu regioni endala ng'ogenda ssabaka Luka Nuupu nga gwe waggalira abantu baayo okufuna omukisa erimu ku ssiga lya gavumenti okubakyalira kumaze nziyita nkyala palamenti enkulu eri Kampala naye bweneba egenda etuula ekiza abantu bano waliwo ebintu ebibatuukako nga palamenti ekyadde okugeza wolo kye bayita status upgrade kwegamba ovaamukko ku leve emu n'oddako ku leve endala mu kye tuyita infrastructure development tuteekamu ebigambo by'oluzungu lwa nsonga audiensi yaffe ogimanyi erimu abantu abo abatugobera naye tubikyusa kati infrastructure byebyo omuli amalwaliro enguudo n'ebisigadde specifically bagenda zimba kkubo pya tugambe ne bagenda kuddaabiriza ekkubo eryo nga basuubira ababaka okujja ke tuyise upgrade kiginavaako ku leve emu kiddeko kko kale ku leve endala era butugeze mu oyo regioni n'abakulembeze ba regioni tugeze ababaka aba northern regioni nga bye baabadde batudde baba n'omuzinzi okusobola okubaako kye baleeta ne baforwardinga ku desk ya speaker kwega regioni zizifuna omukisa okubaako oyo basembeza other than okubeera e Kampala nga buli regioni yatugirindira Kampala ne tutandika ottemeratemera e Kampala ne buli regioni gye tulaga halist yeba ne priority okusoosa ensonga zaayo of which nti buli kitundu kye tugenda okukyalira abo baawo ensonga lwaki tukikyalira for instance omubaka wa wekkalamojja bw'anaakugamba mbu waliyo kato rasoring in Karamojong region goyinza okkisigala ng'okiraba walwa nsonga si mu bubi lwa nsonga wano kasasiro yabisa abantu mu kiteezi nga ye issue at stake owe mbalala wanaga tulina challenge mu mata twetaaga developing a milk industry eno goyinza obutakitwala fo gwa lwa nsonga abakazi e Kampala beekalakaasa ku nguudo olw'enje olw'akasasiro olw'okwera owe mbali wanaga ti mwanyi yaffe eno gye tulima mu Bugisu region tuinamu maketi ya fe ya gudde oyinza obutakifuna mu mbeera olw'ensonga e Kampala tugeze lyasira okwaga akayana n'abo obutale nti wano twesibira ku nsonga ennyingi eziri mu kye tuyita central business district CBD ne tumaliriza nga region erosi teziwereddwa bulungi mu kisa naye bwe tukyalira region eno nti paramenti egenda tula mu West Nile region halist n'obunkenke omubaka wa paramenti wajja okubulaba nti lwaki poliisi nnyingi mu Karamojja oba LDU lwansonga mune waliyo katoresolingi era paramenti egenda okwabuka okuva mu Karamojong okudda e Kampala nga artist n'omubaka afunyeemu vibe nti ebyaddala nno region sintereevu anala n'okwogerera e Kampala gye twambalira amatayi n'amasuuti ne tuli ebikepere naye waliwo abantu kye beebuuza nti ku ntuula zitulabyeyo ennya esatu kubanga tizaawedde ddala mu Northern Region kiki ekiteeseddwako mu Northern Region ate ekisinga obukulu paramenti nga paramenti yeesigala eteesa nsonga zaayo mpala ezibeera ku order paper nekyeggambye nti gwe omukisa mu mukisa twakwogerako nti kikyofuna mu mukisa ogubeerawo kwega onoonya omukisa mu mukisa nti paramenti bw'ejja n'ensonga zaayo ze yakoze ku order paper nebyeteeseza simanyi lead of opposition lead of opposition nga tispecifica tebikwatagana ku bantu b'eggulu so we don't mind yo paramenti sigalinga ekola emimi gyayo nga paramenti leero tugabe ife tufunamu ki nga paramenti ezikeetugetwelulazi nti ogeza nga status upgrade akusisi tufuna study y'ekifo tugimanya abantu abamu basula mu mawoteeri geeyo wadde gaagundi naye basula eyo emmere ne bono nga ti ovudde naye Kampala I don't mind neeze nkukakasa wole bayita liaison office abantu b'otambula nabo ku ttiimu yo naye ate si bw'onootuuka tugeze ewa rasita oba bona ogende ewa kansala ye kansala mmeeya gw'okyalidde ggwe nga fika ayina gwajja ogandeeterayo ku mazzi awo omukulu ono anyweko kiriza wali ggwe bawadde omulimu ne bwaba ogu mu kujja ku fiiki naye ekyo okitunuulidde otunuulidde obumbi obutaano bugenda okukozesebwa kati eyo emisonga eyokubiri gye mbadde nzijjako nti buli akulembeza ssente nze nsaba busaabi nga wonoobeera mu class point of inquiry twabusabanga mu kiraasi njagala twawulira ezikozesebwa e Kampala ziri mmeka n'obwo obumbi obugenda okukozesebwa first give me the difference of that money kubanze bwonna ngamba nti leero tulidde tuli emitwalo ebiri ewaka nene ngamba lwaki tetulidde ennyama ku wiikendi noga sente zijja ngenda naye nga nze bwe nkibalirira nti sobola okukwata omutwalo ne ngwongera ku ebiri ne tuli ennyama abaana ne basanyukako olwolumu
gwe togenda kunda ganti sente nyingi nga ebili jo rede tujikoze sa jo weji lijikoze sewa deire ngese mataloofu okongela ko e chitono nsobulo kubako chenzi gusa kuruobulunji kwa family ndi bwemo buumbi butandu soke tumanye bweka apa tubadenga tukoze sa meka buli rutula tuzitole kubuli obutano. What is the balance? Balance ono asobola okulemesa region eyo okufuna mu mubye tugambye parliament ingeze obote kide chibuzo changi ndi money value I mean money sente sinsonga. Secondly era we kucha sente we nsabira buli atagenze kutandika na senyoni sente zizeyo gwe 1.6 zizeyo kwa uli mbawa wainomu wa simanyi padie, mwuzi simanyi vikoze bitia, zayo. Otu ya minu tuya manga yo bilioni, simanyi se budget nene ya bilioni yo memeka. Nga kwe kenyini otu ya minu tandiko jike ndeza. Otherwise, mchentumu ya senti enti nyingi, tusoke tutoleko zinezikoze sebo ye Kampala. The balance ono gulaba ali uwatho kaja nila, instead of developing a chitundu cha abantu. Tuchare yo, fitukirize gulacho gama mbutu ina tourism. E Uganda. Kwa after all, fena tetuwe nkana. Emi tuwe, teji nkana. Fiki tukenda kena nga fena tulibabaka, tuchalimu, tukende Northern Region. Kwa hizo gamba, kangende, nambuleko. Nizilinga kangende muhoteli, sede zange, ndiye bichepele, kangende nda bimchane yeku ya serefi. Emi tuwe teji nkana, kwa fiki tukia mzanga babaka evita na abazizemu region. We assume. Nga at least kale chikumi, wali wabagenzi ni barambula. Wali waba ina projekti zebe gombi zeba aguse. Wali waba ina chaguse chaga lolete Kampala bala genti nange nalieri. Wali waba lala aba benefiti nze. Mchintu chino. Other than nga tutunideka nuka money value ketu ogera. Kwa ye money value sente vipapula sole tu seso. Fee kingo ugenda kuguwenga wino wetavu we motoka. Nga sente wezi usolo gano gule motoka. You substitute money. Nofune motoka kubigenda college nini. Chiza ziweziwa sete, tuzikuwate, tuziteke muntula za parliament ibu lirijoni. Soro ngazi chetuge, tuina chetufuna mu. Master man, njaka tutambuli mpola mpola. Speaker of parliament, mudutulo wabade guru. Omu kwa waka Theodore Sekikubo. Yes. Yawanisi omukono. Nga inaye nsonga jagenda okuteesa. Speaker na mkomako. Ntibie Kampala. Ino tubikola chini. Tubireta. Tubireta. Tetuna tuga kugela kusonga ya lead of opposition ya jiro. Jironda. Yes. Siche njideta. Na ye. Honorable umuwe ya zati nesonga yo wali kulonda lead of opposition. Echo chaya nizidua ila na we wano ubudo kumara. Speaker. Tuchituwale nti ainamu abana nebiana. Haka tuchituwale nti. Parliament. Tuchituwale nti nse nakugama tia wanto wibaza njisa parliament. Kwa wibaza njisa system yibafurumi. Ee, baza nyisa system wa wafuru ime senyonyi alimalala. As I've been telling you. Na bantu mbade mbaga senyonyi. Ye ya vili deko vini vya lidovo. Ebi vini vya lidovo pwisho yubesi ye ya vili ita, you remember. Ntivalio baga, no. Tuke na luwa na katibesi ye nonya yo wafunira amai. Tuke se, NRM yo wangu. Na teka ufumesi nti echibine chisinga ama ichize choku vili. Ena na katie ye nsonga ye. Ela yes, na hey, ilanga chisanga. Ndi ye achimanya iza nufuno wa mukisa. Okudamu na wamba opposition. Na banga ya ina lead of opposition kati ya echa jachi wakanya takiriza kulonda. Autoke na kujia. So katika tuzayo wali. Nti omukulu ono ya vili deko ebibyo no kujia. Nti tulode lead of opposition. Singuzi. Alesa malala manji. Omusajje ekimubonya abonya si kulwanyisa nguzi senyonyi. Senyonyi ayina malala. Senyonyi ayino baba chita laivolizimu. Kwe gamba nti natuka yo. Kwe ga wendi. Kati mpuli la yenze. Kwe gamba chi. Natuka. Kati chuchimu bonya abonya. Wano chena wa dentu nuli da. Hey. Muntula za parliament. Ziba gamba nti. Onaribijo senyonyi. Atu dentula antona. Arabi keguru yokaja atana wagenda. Nye ntula zonazi wa dema. Nye nga ategu ya dila mbigiri mathea simpuga. Aine ntula angasa sato plus. Zia gamba waka vi. Tetu genda tula. Miraba ni watula ni kushedi. Kwa hiyo wachite wa bambi. Kwa teka ombira ya. Oluenso nga mpuga yali mukozi. Mpuga yali mukozi wa amirimu. Musigali ya government.
ndoza katuchilete wetu tutachitegero mbuga yali mukozi wa milimo musigali ya government yabaita legislature obya ya mateeka nakole milimo eji bajimu jimulambikirwa mu constitution chovola bintalo za mbuga zali ntono sina kindi tezali wongaso ndo kugamba bakete tukola kino speaker na mukubira tugeze kasimu naga we meet in the commission I need to see the leader of opposition because yakolanga ebintu respectfully okusinzira ku mateeka agafuga parliament anti baba gamari akola yali agenera kontroliza president Museveni ati ndaye abantu abamu katize kagambe leche chintu jatu katuchogereko buli gwe bagamba anti gundi mubi bamuziza wa Museveni what do you gendered how to get atoka very good tudde kusonga ya speaker kakati ainamu kati omusajjono mpuga bwakole emirimu mu bulambulu kufu nga according to the parliament and constitution te yakwatu ako bwe wajiwa ako lwensonga zeni UP amanyi jukira ekibina kye kirondo oyo lead of ne balita senyo nche kugamye nti yajja wa malala chenja kaloko bwatu ka speaker ndiko speaker yes okupandi yasodo kugamba siedo sechiko ndi nsonga ze Kampala ndo zileta kutesa ko byeguru ne nakiriza bwana rumu kati ateze songa siri bili tuzaule wetu ndiko echo eye Kampala nange bwembeera nze tusoba kungamba anti speaker kasasiro no obo kategedde sistegedde kasasiro wechitezi yakubya abantu ni guru no eye Kampala kwa ya region right nti wadembo mugatole ete ibo eye Kampala wabya region yeri ne kicha parliament nti lead of opposition wa parliament tugeze tugenda londa commissioner let's discuss embera zo mubako ono mbi waliwe ensonga zo munju nga yenju ne bwene tula ambalala chikirizibwo tesa ne ye speaker ye eto ina malala speaker ina manyi na buyinza nenda baga suse kugabalala you can say that way ne gucho ino kumanya ya ino buyinza ti omuntu ayina obuyinza gwe bw'osukka ku level ye asobola okukola kyayagala you remember kabushenga mu vision group sorry today oza yayina malala tumaina ina nyini very good yayina buyinza naye tukakulevunga tuko eyi ina nyini ne buba buyinza kati yo no speaker nti yayina obuyinza n'amaanyi wali asobola okukola kyayagala however bana abalabi bayina malala kuba tamanyi kyabawalampa remember mama kadaga ya yinaga amanyi nobo buyinza iraba amanyange wokoma ya mu ayina mayine goloza tyogenda musingo olimba ya yina obuyinza okay rest of me soka de chituletera ku lead of opposition ngagala owonzike kusonge yo tugende kusonga yo kulonda of opposition soka ti ekirete obuzibu okiretedde musajja waffe obuzibu senyonyi character wise ya yina obuzibu yajja na malala aine ngeri gyakola ebintu alinge yatuuka aine njogera gyayogera ne kituuka ekiseera ne kiwalirizibwaga nedda bwe kiba bwe kityo gwe kasooke tukwesonyiwe kati kigenzo zuuka nga si mubi Bobi Wine yalagira senyonyi ebyokkola ngera besi gye bayalagiranga wine kiza very good exactly era twagamba bino ebintu bya politics yo Uganda tebikyuka nga byebimu just figures characters ezikukona avudde ono najja kadibane ekisinza okubaluma tisenyonyi ayagala kuteekawo embeera ya Bobi Wine mu parliament speaker byonna tabyetaaga kyekiri kyoga nti speaker si malala oli omuvuka yaayina amalala gajja nago because ayina ye mwatambuliza gye bayita vibe ayina vibe eyiye neyanzige ndaga tuwonzike ndaga tudde ku nsonga ya Richard MP Richard Rumu MP wa Mitiana South Tiana inabaka basatu omu munna DP ababiri banna National Unity Platform omu naye alaika DP no pajirimu wat mbako mchara mchara bagala ba Joyce then eri waliyo Zake Francis Butebi chali wa Bobby ye ombaka Rumu Nao nenga tunaba kutuka njaga tu tukone ku kino abamu kubabaka naddala abatakiriziganya na kibina kya National Unity Platform babaddeyo bakanga jimerwanga walumbako wa Entebbe mwerabidde
Kagabo, Bashiri Mbazira, Mbaka, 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 ne ono mugalatia yabaddeyo abedi wani abedi wanika mre mathaya simpuga baba deyo loza nupi yabadde na baka msanvu nenga bonna tebachali makamboko na nupu yama FDC ye katonga tiyabaddeyo no FDC najana nkumbi yabaddeyo ko na baka NRM bajuza yama UPC yajuza Munajema na hiti yaba deyo. Munu Asmani Basariwa. Chanya katu nori. Ababa kango jeka wa NRM. Aba opposition yu kugenda. Batu nori de interests za abantu. Baba agade kujemera lead of opposition. Bagade kujemera lead of opposition. Nira yensonga wachi. Banti wachi jiboba manji buduwe ni ya lagira senyoni. Hanya tebakiriza Bobi Wine. Tebakiriza mu Bobi Wine bote bagala Bobi Wine. Zinaga oluwa abantu. Era twajoga nti waluwa abantu abatayagala nga ko Bobi Wine. Ni wa wawa balanga just ya mwagala na aba disappointed. Abana aba mwagala afune card. Beba betuga nti yetayagala nga ko Bobi Wine. Ye card. Na kadi wacha ali ugoza banambo ze bagala Bobi Wine. Do they support Bobi Wine? Aha zivujume ina boze kwa afira. Obadde chi namboze. Nambozi ya chima kadi, zai was told ye chadondo, Bobi Wine ya basa wako kadi virani ya MP ya chadondo. Yes. Nibajimu mabu wa nambozi ya mingina, wani pamusaba ni seti, nebesiji ya Ghana. Nebesiji ya tayari mu Uganda. Ngamba, asini seconding, rerun, nga unogama at seconding. Ate jereo yuzo obutamu nenya, ya kile mga ina wako kandidati we. Ate si yari president. Very good. Na the logic is, goro za wa nambozi, bonaba aliba agara Bobi Wine. Yendo iteri basi ya kweka koleko. Obo teke de logic. Bachi makati, sona kativacha aliyo. Bana abasajja bata kura gana na Bobi Wine. Bonga ateba afuna kadize. Bote bakura gana na ye. Era teba muagala angako. Beba marutu kayo, era bakura biyawe. Kati senyonyi wajanga lead of opposition. Teba kiliza musenyonyi. Era I'm telling you from here, walu senyonyi tasura ita luchikola ba opposition candidate. Nibajja. Bunani nibajja, techisoboka. Babaso wola agezeko. Nganewe kuna haba kuja, tugezeze fika walui meeting, jivasa ulo kumpita. Nezija not because ndi kumulamua. Nenga zikeneka. Wabatu nungi la nogamu. Simu bubi. Mwanga chivumbi na jamu meeting ya senyo. Nyugoza senyo nyagenda gamba chimu mwanga chivumbi. Chivumbi ndia, ulu wabajani wana haba aze. Gwenoga negundi ya haba deo. Ngomgeza gambo, kakasa ya haba de kumulamu agu. So kati yezo guru, amino msaji yoba wanga yidofo opposition, nienga tasowa na kubayita. Kwa he has the minority of opposition. Hatenga mpuga ya ina majority. Kati senyonyi, ni chitu kesa nga waka tetuko lachino, wamga uyo gira angani. Munda muyo kati ya ni aga gamba bichoyo. Kwa gamba ba muisamu amaso. Nyo, nga nesu onge soka, chitu gambi nti boba nyi waluamu lagira. Atebote wacha agata noli. Second, the guy is inferior. Just kiruwa chigambo na ambelazi. Na ya mazima senyo nito sovola. Wasa jato wa sovola. Chigambi niti kati ugenda gamba chimu wanga chivumbi. Ni mpuga kenjini omugambi chisijo ilo senyo nyi. Semu bubi. Wasa java akula liga seza we. Kumani namboze ni wabatu dao. Senyo you cannot talk anything. Namboze nga yari yao. Ni hanti ya kuwesa akaluru. Ngani ya wesani akaluru. Jolo senyo nyi. Okuwesa ni. Akwesa namboze akaluru. Jitu ise kadi. Singa hafaba ngatari kukadi ya mu. What can you do to namboze? Niza mmoko lachi. Ntinebo bukena kubukezi kumachia. Katika nkwoyo logiki. Nechikira kumachia namboze na gamba. Nupu njivude mu. Tukese na awe nsongaze. Ngeza bukeza kaga. Mpagira Dr. BSG. PFF. Na gamba. Abe mukono. Eni yupi tujigobye wano. Niso nye waka. Tukena mukono kuwenja karungu. Kukakasa namboze haba kubile mukono. Na mboze individuali mumukono nga unogamba mukono abuteba musobola nena mboze yaduka na jamo eno munupi nga waliwo oluvuvu moroku anti nupi yali agenda kwesiga kajimu ande logiki uli gwali muyaga omuyaga gunagamba uli gwaleta na abatamivu
Neguleta ba buloka, neguleta ba zanyiba zamba matatu, neguleta gwale tabuli chintu, neguchiteka mbukulembeze ba meya ba kansala baani. Nutuko noga unayimu kulembeze atufuga. Tioko gwali muyagira nambozi na yegama. Chiebebo betuwa geda abali mununupu just because vaina chebaba rayo. Nenga individuari. Butu ya niko bagira agira nyamu untu kubu untu. Ainzo bako onako mweni UPR yogu ye Bobi Wine. Individuari chagula nyi wajabu hati. Naga mojo tukenda moja. Hey, amani kasobulo kuja hile wa muluana. Neba na abala lambu sima nyi guluta maguzi na agamba. Sima nyi se abo nebovu mabantu wentu. To inacho sobula kukula kwa abantu bakusinga. To sobula kupata kumuanga chivumbi. Aina muneo mularono wa Kampala Central. Mani nsereko. Atiroba ye, atiroba jiregoyo simanyi independent NRM style. Goza wa inacho bando banyansa. So inacho iso kukula kunsereko. Medi nsereko. Ndi karakita wa izimulimu abantu. Kati chovyote abantu woko abali opposition. Nga sibe NRM specifically. Lead of opposition taina kya sobola bakola bamuzoleya bala banga ki bala waluwa mulagaga ali kuntoliza muntu kada basajja bala ba ogo emitu omuntu omate kuba tegeria behind the curtain neyanze gawe nyini kansoke pumulem the rastaman then to get kunsonga yokulonda lead of opposition Enifik Media achari kondi ne rastaman tibaga tudi kunsonga ezili mu parliament yegwanga Uganda ndisha zisha fikru wanga nini tamale Henry Rastaman yon embera yaletedwa mu oba embera honorable Richard Rumu wa Mitiana South munna Democratic Party msajja arudde mu byobufuzi byegwanga Uganda je yaleteddemu ensonga yokulonda lead of opposition chive ku basis ya party chidemo parliament nga agenda londi baba lead of agenda londi baba kaba parliament chiretedwa mutima mulungi oba kubanga bogama ngenda kulonda lead of opposition mu parliament chitegeza ne lead of government business yaman na londi ba mu parliament kubanga lead of government business mchala nabanja ya vera prime minister chitofu kanayaba ino chuka alondewe nga mochi mu parliament ebintu bine bibiri njaka tusoke ko chimo then ne chitu chilete tusoke ne chale okulonda leader of opposition kadi okulonda leader of opposition it would be better chali wadde chinu njala unange wenchira bachinyuma okumulonda ya mochi mu parliament erwacho hey olwensonga botumulonda ya mu parliament ne bibine ebirala biba biina obuyinza ku muntu oyo nga bironze. Other than your laws, nti babisibyeko omuntu gwe bitaagala nga kalike twakoogera. Dr. Besigye yavudde n'agamba nti ezimu ku nsonga mu multi-party system lwaki lead of opposition aina kubeera wa party ey'amaanyi oba ey'okubiri mu kuvuganya nti yetunuulira government yeri mukola. Yes. Ya singa government eriko yandi badde mu bwenzi. Chenja garo ko. Na what we say ko. Bere kambo. Bali wabweru. Agenda. Agenda kapichindo, kapichi kapkage. Eke katu jire mu pakata na mukura so kafe. Tanu wa kisa. Eke kapichi kage. Okay. Anyway, tuyanza. Mutusanyiwe mwalu abadde atukyankana nyiza mu naye alabika embeera agitereezezza. Mbadde nkyali ku nsonga ya Dr. Kanokeza Besigye. Javudde n'agamba nti nsonga lwaki twasalawo nti mu multi-party system lead of opposition aina kuva mu party ebadde ey'okubiri mu kalulu. Lwa nsonga nti be baba singa gavumenti ebadde teriiko ate be bandibadde. Yes. So be bayina okuba nti be bakuba torch. Mochi mukafumiri eroko na lead of opposition ono nga chikolewa party yokubiri mukaluru ndi chiyamba ko ne chino kukolebwa nga kwe okwebuza kubadde wokko ne mu party ziri endala tibanaye tugenda kuleto honorable Ibrahim Ssemujunga na FD na agamati yakiraba ko ko mulundi yogo mukulonda mwini chiza. Chiza. Ndi jeno mtu ya jane yevu za kubantu wa vya ya uro.
nebasobola kubanga bakkaanya ku mbeera eyo. So bw'ovaayo n'ogamba nti leader of opposition alondebwe mu parliament, ndabawo emikisa gy'okubeera nti abaka ba parliament bano kuba mubeeramu ddala parties kati nga UPC nyenja ogamba nti ekolagana nnyo ne President Museveni. Yes. Indi we banaleeta owa UPC ne bamuteekako essira. Government bategenda funa leader of opposition nga waayo. Very good. And the vice versa. Era kigenda tuzayo ne ku government lead of government business ne tusookera ono nga bw'ogambye. Kituufu ng'omuntu bw'akireese mu gavumenti eba egenda leeta owaayo, naye nze njagala tukyawule bwetuti nga weŋŋamba. Government side ne opposition kati aba government abali mu parliament balonde owaabwe. Balonde prime minister. Balonde lead of their government business. Ani nakuwa prime minister. Very good. Kisa president ya alonde prime minister we aje. Kuba ye government. Amini ye senga asinga na abantu abangi muchi. Ntiba na abali mu government abakola government. Batula. Kati president amulonda jewa mkuba gavanya kabirozo. Bonga abe na alemu. Ntini na nabanja negunde kundi bebo. Ba abe na alemu kwa yu bali mu government. Basolo londa. Owabu balonde ko. Lead of their business. Nemu opposition wechwa chiba. Nabu opposition ibobe ekole munga bonga. Sika fuminga government ebirimu. Baba limu opposition ibe ekole munga abo group. Balondo wabu abantu abajide ku opposition. Ketu ise consultation ibu. Baba leader of opposition. I mean, oli muntu. Obabi esi joba Bobi Wine. A consulting wana walenga a consulting group ya opposition. Chenye kato boza. Ngabo gendi President Museveni alondenga abantu basatu abali eri. Neno kati nga Bobi Wine kati yali. Na yalondenga basatu abali eri. Ku opposition. Mu opposition. Abaletire banna abo opposition batule bagambe kuno kwetu itaga lead of government business. Batandiko ono olwensonga bwe. Nono olwensonga bwe balondeko their leader. Bonanga they have intervened. Abo opposition other than mbu aina amanyi ku opposition ye uwe. Yaga kati oyo mujje konde segundi. Kivudde mu kino kye tugambye nti oyo leader gwe balesebwa agatukole kino akubuza okugulagira ani. Because tafiri ngamu no mwebuzaako baamwebuzaako. However, gwe bwono ogamba mbu tukirekenga bwe kiri. Effect era yeneze oli ajjawo yazisaalonda. Kyokka bw'agaana mbu saalonda kigenda leeta kiri kye tuba ky'oŋŋambye mbu watya singa owa UPC ayita eno. Kati kuno tebagenda yita eno ate bagenda fuluma mu gye tuyise opposition then bajje beegatta eno. Era otera okulya mbu enaalemu yayise olukuŋŋaana lwa simanyi ko kasi y'enaalemu. Olusirika mbu neba NRM leaning simanyi ba friends of party okakana nga aba independence tebagenze. Aba opposition simanyi DPUP tebagenda. Olw'ensonga eno they don't have that room of participating okubaako nabo ebenyigira mu kulonda gw'obayita leader omukulembeze waabwe era nabagaba ne tukole bwe tuti ne bafiri nga tuwamuma ebyaddala gundi agambye. So nze ndowooza nti government nga bwetuula ne Museveni nga bwakkirizibwa alonda cabinet ne prime minister alonda abantu baba basatu abaweereze mu babaka abe NRM abagambye kwabo kwenjagala my lead of government business. Bano bawulire nti ebyaddala ffe twalonda Nabbanja. However, baatuleetera amannya asatu nawulira kondoza ne Kabaka naye enkola eyo baagirina waliwo amannya ge bamuwa mu levels ezimu. Ye n'afuna amannya katukugana amannya kuno neko n'alondako yegaayagadde n'agawa mu lukiiko. Tugana abo aba lukiiko baba bawulira nti naffe we are part of okulonda okwo wadde mukulu ye yasiimye. Ni ku opposition which you know kubanga lido okay, bamuita opposition leader. Leader of opposition. Nenda livono wa parliament. Okay. Hey, Oli ali webweru. Webweru katinga Bobi Wine. Aha, yo opposition leader. Akwate list ntini nako gundi ne gundi ne gundi. Ajirete ajibawe. Abage tulonde kwapo. Oli akize ti ebyaddala mu Queen Kizono ye waffe. Ngakiza ni wanagenda mumbali mu Great Region amini mu Busigisu Region nayogera abo opposition bachifiringa nti ebyadda tuinawo waka ono we feel twamulonda we are part of amini she's part of us okay. Nenga okategeddako buli group yerondere leader wayo
yonna wamu abavani gwomo kulondera guru kino tachiretedde mu mbeera ya kwagala kulwanyisa NUP msemi NUP obuzibu karakita kulwanyisa abantu era atawo tuwanika nidda kirungi singa tulone mu kirese mu budde bubi era nga wali ne bamwanga kivumbi nabo bakire basegona nabo bakireta mu budde bukyamu nti bali balina utawulo wawe ne besije Ndina ye kintu kirungi singa obudde bubanga butefu. Ndi gundi banebi adda yituba ku opposition tulonze tujja fenno kufinga nti omuntu oyo tumuina ko obuyinza. Ndina da opposition leader aliita abasajja basatu fenno tugende mu lukiri ekakiri mu lusirika oba tugende embale mu lusirika. Tulonde kwaga amanyo be nambo oyo. Ekino kyo kyaleeteddwa mu mutima simulungi. Anti kyeggami nti karakta y'omuntu yatuuka neetama abantu abamu kati bamu ba east west. Ke kali ke nabadde nkujjirayo wali nti omwana oyo yaleeta amalala mu house. Na ya jaji furu majaji ulira bweyo chai Dr. Besigye yomu kubata wagira Dr. Besigye yago babibye echo nkidna kitandika dana kati nchaji Besigye aine bibibi ayagala choka Besigye awulira omutima gumuluma okuva ku political map ya Uganda nga Museveni kwali gwecho chino soko tegera adisi yagala bagenda aba babiri nebo aba Museveni achai miyange nda kwesimba Besigye awulira afa Arabo oli mukuru munnayi mbwa amusobola. Era biri abiri mukundu yiri memba bya yakola omujjira mukuna kulondo okuwedde. Ya tule we kasanga tinasirika wali. Ya dogano kugobera kubana bano. What was the logic? Yali atondo wadde mu yafuna mu vibe endala. Era okulonda bwe kwadda yadda na strategy. Ye. Na abuza abantu efu disi abo balya sente ya Museveni simanyika kati bobi waini simanyi mwe mukate konja ngali mukubuza bakumbe fawo tukimanyi besi jolimbo yagala koma wano besi jolimbo yagala besi huyo yakomiyeo mwalese simanyi ate kati kibina soka di besi jolimbo yagala lead opposition chegandi echa chogero songa ine suvi nti asolo kudamu na baba nubona bali ku opposition nadda ku map nga inamba 2 nategerera parliament nazinge mikono wakati jula bana bane toke bali zanyi serio nabye sijeri muluma besigye akwate toke yo kumpe miaka angaga ninga inengiri ja changa nyika ngo walio ndeko besigye nti ya biwano walio kanti ya lankanyiza zino nimunaye go uya aba NUP tugeze lume ezibali togerera mu ngambo simanyi ne baduka na zino simanyi za diaspora simanyi akakadeka wa no simanyi yaono kugaluka hadi mumuchikoze mutya besigye bwata akira bisa Kadimyo na besi jiri ya ndo uza lawa na wana baza nyisa et omulio. Kwa baza nyisa omukiso omunene. Ya filinga soro baje ona. Kuchimu ogeze hivyo nti wabaze. Na yasa nga wachari ogu omukiso ogu okuro ndo omuntu. Ave vano gendo kujujukile yali ya Lord Mayor. Yali mu parliament ngomu baka. Ni waise teka asimanyi Lord Mayor. Executive Director ama teka negaita. Agendo furu mfuka Lord Mayor. Tula wadi yanga wali ona nkuru. Agenda bugandi andi munnayi wali mu parliament inge tekele bali sane chibuga ntuchikwaso ku president kwachi under the presidency andi nze nga nankulu akola mwe mwayise te kati besije bino byayagala to overcome achimanyi bwachi wagira just in case ne chiita wadu abata ina mulamwa kija toka chimuli chimuli ne bwana baye leader era jabaleta baga ono wabesije nyo atuteke ono atukenga na yalwana no opposition yate kati yete kuwela ya kiinvending ya kireta muteke kata mechindu chino wechidja chigena kujia u amanyi ga opposition leader gagavao nechonge na kumanyi ga opposition ubo katekete omuntu akulembera opposition chigena muke ndeza amanyi chongere kumanyi ga bavugaja government awamu Tikwechiba chijia kuka katako kuliriza lead of opposition iwo. Orweso nga you participated ni mkulonda. Chijia lete na sumani basa alilo gamba aba jema. Senyo ni ya gambi buwati. Kupa ya liyo mkulonda mkutiki nga kubali ya basa tu. Nika tasolo baga. Nzebisi ya gangamba buwenti. Orweso nga ya filinga no muowninga tamu owninga. Elaba na mkumunga achisoma mparamenti according to the law. Nenga kyasoma kimanya ate munne omutakiwagira atuddawo. Okay. Yama. Rasta manne yanziza ne yanzege. Awe nyine mukirize ensonga eno tujiwunzikire wano omukama asaba akunkomire. Ate tujja kudda ne Rastaman tubereke ensonga endala zitukubaganyako ebirowoozo.